tukwaniriza olunaku olwaleero okusobola okubanga oli ku TV Africa, oli ku program emanyikiddwa nga Perception, oli nange Grand Abbot Dawesti Zulu, nga tusinzidde wano mu kizungu okusobola okubanga tukutuusaako era nga tukuweereza programu eno eya Perception. Obeera nange okuva ku lunaku olwa balaza paka ku lunaku olwa nagawonye, kuva kazooba paka nagawonye oba mande paka lwakutaano, nga tusoma okuva saawa 10 paka saawa 12, wabula ku lwokusatu okuva saawa 10 paka saawa 11 kuba ku saawa 11 paka 12 tuba ne movie show ey'abazanyi ba firimu wano bana Uganda. Era nkutegeeza tugenda kukozesa essaawa emu egenda kubaamu byansusso kamera nga bwe tutegeka olunaku olw'enkya luba lwakuna tuba tusoma bya buwangwa spirituality, tuba mu zenith of African spirituality. Nja kuba ne Mulangira Kisekwa, tujja kuba nabyo tubibatuusaako. Olunaku olwaleero ngenda kuba nsomesa kyolaba ku telefayini awo kye tuyita Sea of Wars, oguyanja semayanja ogw'entalo. Ebyafaayo bingi nnyo byembadde njagala droppinga ku guyanja guno, entalo ezibaddemu ennyingi era nga yemu ku nnyanja ezisinza okulwanibwamu entalo ku nsi kuno, era ennyanja ezikyalwaniddwamu entalo ezisinga okuba ez'ebyafaayo, oguyanja ogufiiriddemu abantu bangi naye nga ennamba y'abantu abasinga ebiseera bino efuuse y'abaddugavu, edda yalinga y'abazungu abagezangako okulumba. Naye kati waliwo phenomenon oba embeera ekomyewo eraga nti oguyanja guno gugenda kuddamu kumira. Ngenda kuba into military science ali ku TV Africa, tuli nagamba wano Perception program eno gwe jangu bujoba astrophysics oba wabuli wamu tusomayo kuba ntegeerayo okujjako eyo mu buli b'ebisiyaga eyo sitegeerayo mu abali b'ebisiyaga n'aba lesbian. I don't copy, I don't Roger. Your stuff is filthy. You don't deserve to exist. So nenge wasigadde ewayitaaga amagezi ag'enjawulo wetwetaaga okukasuka amagezi ag'enjawulo mu programu eno ya Perception oba ne Grand Abbot Dawesti Zulu. Omuntu yenna kasita atandika nagamba okukola ekintu ng'ayagala ekitiibwa ne credit biddeeri ye, si bo nga takikola nga ttiimu waka ng'akikola nga ye, ng'avaayo n'agamba muninde bwe naakomawo, muninde bwe nalya ekisanja kino neekolerera nzekka ne famire yange. Omuntu ng'oyo kwegamba tomwesemberezanga kuba tagenda kukola business y'amaanyi, because no one will make great business those ones who want to do it by themselves and get all the credit. Never. Nagambe engalo zino, these digits bwe tuzigatta bwe tuti we make a fist, bwe tukuba omuntu stronger nekimuluma naye ozitabo oti tezisobola kuteekawo impact. So kati the leaders aba abakulembeze abakola nga bali effectively abakolera ddala obulungi, tuli mu military science nenjagala owulirize bulungi, ndi mu kusomesa Sea of Wars. Nja kusomesako bajenera abamu batinika mu byafaayo mu ssaawa eno gye tulina. Abakulembeze ababadde nga bakolera ddala obulungi ebiseera ebisinga ku nze tebagamba kigambo nze, tebagamba kigambo nze wabula bagamba ekigambo ffe. Era si kugamba nti nze kubanga baba traininga okugamba obutagamba nti nze. Tebagala kulowooza nze wabula bagala kulowooza ffe, team. Okitegeera? Because the leaders who work most effectively, it seems to me, they never say I. And it's not because they have trained themselves not to say I. They don't think I. They think we. They think team. Okay? So why? These people overstand their job to make the team function. Kwegamba bategeera omulimu gwabwe okukola tiimu eno okubanga etambula kitole wamu. Buli muzanyi oba buli muntu ayina rolo gyazannya bwe banamuziga bonna gabanga amalanga. Era
bakkiriza obuvunanyizibwa ne batabwejjaako era bonna ne bafuna credit ewamu. We babanga bagusaze nga asaze kona yalireese defender n'atomeramu omutwe tiimu yonna celebratinga kuba golo mwenna mugibala nti yammwe. Golo eba yammwe era kino kye kitondawo kye tuyita obwesige kye kisobozesa omuntu yenna okubeera nga omulimu ogwetaagisa okukolebwa gukolebwa mu budde. It will enable you to get the task done. Kati biki ebiganye tasks okubanga zibeera accomplished? Nti tugenda ne tufuna society zetubaamu nga zirimu ffe abalwana. Tichovola baffe abalwa ne mubaamu ebigamba bali 27 ne mubaamu ebigamba ffe abatula kakiiko kano obanze atula kakiiko okweyawulamu akabondo k'abantu mu bantu abamu bwe mubeera socially tekisobola ku upliftinga society yonna. We muba musituka kino kibeeranga mu science kye tuyita Farrer's law of epidemiology. Etteeka lya Farrer erya epidemiology ligamba endwadde bwerumba ekitundu ekiyisa embeera y'emu nga bwe yakiyisa ewalala gye yakwata n'ewalala. Nti kolera bwajja n'akwata emuyenga abajja bayisa nga bwe yakwata entinda tajja kusosolamu nti ono ye tujja mukwata bwe tutyo ono tetujja mukwata bwe butyo. No. Farrer's law of epidemiology eraga obulwadde bubalumba mwenna wamu. Enjala bwegwa climate change bwejja affectinga mwenna ettaka lyammwe lyonna ne activities zammwe zezo ebe ba affectinga mwenna wamu. Naye olw'omululu gw'abantu abamu betulina nga bo bavaayo ne bakola nagamba bagiyita the Nile Victoria Basin Project ya 1993 ne ba advising okusimba pine ne baleeta ente enzungu eziri omuddo up to ground ne ziteekawo kye tuyita soil exhaustion netaka ne libeera exposed ku musana directly nga bino ebite bine ebigere binene bitambula ne biyuzaako top soil ne kulukuta nekka okuleeta nga ettaka liryawo libeera eroded tezina mugaso zikuwa amata mangi galwaze bangi olwa lactose intolerance. We can't do that mu bantu abaddugavu. Emiti giri tegiyamba kutwala mu bbanga vapor naye kati lwakuba beebo abagamba ffe abakiwamba faamu zaabwe asiba kilomita oba asibira ddala ndoza square miles nga 10 ez'ettaka ng'alundirako obutensanvu obuzungu ewasigadde n'asimbawo pine. Kati yalowooza nti climate change temu affectinga lwakuba bba ssente za gavumenti lwakuba bakwata muzeno lwakuba bakkiriza evil programs ne zijja ne zingira wano they are encroaching on your taxes. Okitegeera ebintu bwe bityo we never know edda batugamba nga ne highway robberies zalingamu omulimo gw'abantu because ojjawo emundu nga wakaddaala ezalingawo mujjukirawo ku Masaka Road. Owulira nti highway robbery babbye bano highway robbery gye nasembayo mmanya nali Ishaka Bushenyi mu 2013 eyavaamu eyo baasi eyo abantu abo ffe twabataasawo ku University ya KIU ngekabagalamawo bajja babakuba n'abakazi batugamba abasajja baalina emundu ziri ennene ziwakadaala nga wakadaala eyingira etya muno. So there is that filthy money that comes. Kati omuntu kasita yerowoozanga yekka society tagenda gisitula. Why? Kubanga tana recognizinga bizibu bigenda kujja singa embeera etuuka n'ekyuka. Grandabot ng'oyitira wala jangu tuli ku sea of wars nensooka ku preparing abantu bange. I'm not a rapist. Sibawamba buwambi. No tusooka ne tukiriziganya. We go into courtship with this philosophy mpaka we tutuuka munda. Chichi nti one of the true tests nagamba mu bimu ku bintu bye tulowoozaako ebyobukulembeze obulungi bwe busobozi okumanya ekizibu nga tekinnafuuka kyambagirawo kyakuteekawo mbeera yaki yakulangirira nti bannange bunaakyo batebunche. You recognize the problem before it becomes an emergency. Kati awo ndoza
it fails kye tuyita leadership mu the state of the Republic of Uganda, because ebizibu bimala kugwawo ne balyoka bagamba kati ekizibu kiguddewo kati katugule kamera. They fail to recognize the problem before it becomes an emergency, because wogamba ogenda gula kamera on whose budget? Ogenda kwata muza ministry yani? Ogenda kwata muyawa kube ya defense sijo yagala atokwatemu. Tulagidde obumbi bimeka bulete kamera mutubulire nga buva ku budget yani, kubanga financial year yayisibwa buli gundi baja allocating izaayo. Bwezibanga za defense mutulage nti zigenze mu defense dani ogula tiya gas omupya, ogula emigo gy'amasanyalaze n'ebirala ebyo byonna ebicreatinga political no social turmoil and hatred. Okitegeera bintu ng'ebyo kyovola ba munamawulire waffe yabuuza ekibuuzo president n'akidojinga yawoza kimu njagala I want to begin to I'm also pan-Africanist njagala kubeera to join you ta qualifying to join us. Mr. Excellence, you don't qualify so far joining TV Africa to be a pan-African, though we get some of your information naye tona qualifying to teach from this platform okusinzira kuba ogenda tuzza on same strategies ezigenda confusing many golirawo tactics and their dogmatic teachings. No, we are beyond that. Kati twagala kukola ebintu kyovola banze. If I was there to ask you, I would have asked nengamba nayo manyi president yenyini yavayo n'abagamba no, let's anyway before we go to the sea of wars kansoke ne kino nkiteekewo. Omusajja avayo n'agamba ekituleetedde obwavu mu ggwanga lyaffe tu importinga bingi, tusubula bingi ne biyingira eno, tetuproducinga bingi kubitunda bweru, nti kye kireese obuzibu. Yes, kituufu sente zitulemye okukuuma mu economy, naye big spender asinga okufulumya sente mu economy ye Uganda ye government yo Mr. Museveni. Ye government yo buli kimu egula bweru ye kyasinze to misuse and misappropriate sente z'omuwi w'omusolo by buying from the enemy nga mugula ku mulabe and then you bring here omulabe ne yeyagala, you bring ebyabwe ne bicyankalanya wano, call all those turmoils and whatsoever wano. Kati you first cut your spending ya government institutions, then n'abasuubuzi tujja kutuuka naffe tusale, tujja kubanga gwe ogenda okubanga olaga how we are going to manage this. Now this is very foolish. How ntandika ncho kugula kamera emulangira kalima kyamubuuza wadde mwena mugamba kamera tuzeetaaga, we don't need them. If 60+% eyaba criminals bali munda babakutte tewali na kamera, then ne batugamba nti abasigadde batini lwaki ate abatini tubaleetera kamera ennyingi ennyo kamala. First of all, ekigambo suspect kuva ddi? Biseera by'abakayira bamuhonda bani, all of those people abazenga batibwa we have those ones Nyakalima waliwo ba suspect, Kazini waliwo ba anyway gwe ba convicting, but how there anyway abamu basigala siba malirivu Mayombo bantu we batyo bazze bagenda mbeera bwetyo Serena ne Banda, all of those people suspect. So I don't know how these cameras are going to help anyway. Kati nze wembanga nze company gye bakimyeko kamera nga bazikimye nga eno gye bagula obuuma bu biometric verification machines bwe mwadonderangako nga babuguze mu company y'abali b'ebisiyaga. So what happens diru gye yava, so what happens nti singa onaguza Uganda kamera bwalaba nti muguze mu Kampala emundu n'akyusa n'atandika okuba 40 nga ne 40 mugendera nga mugula muteekayo, bwateeka embalala nga nayo mugenda, bwagenda ejjinja. Kati abajja genda buli mu town akubireeyo amaking sure mugula kamera ezize nga muspendinga sente z'abana Uganda kubanga you want to buy cameras. The problem is what luck to you people that you don't think bwe buzibu ovuddeyo tugambye tuspendinga sente nyingi ogenda ebweru, we don't produce our own things. Ate okwata sente ogula kamera ku sente nyingi ennyo zetutayisana mu budget. That is not appropriate. You don't qualify to be a leader, you become a ruler. Kubanga if you are a leader, the best thing ye chandisokedde ddala ekisokera ddala tuli mu program budget perception.
wano tetulisa bijanjalo mpiso. What happens, just katutunulira zino lenses mwe bazikola, our neighbors wano mu Magadi mu Eyasi, they have twina tungsten avamu lenses ezo mwe bazizimba. You can add in soda ash. What happens kisinga bwe kiti mu kifo ky'okwata obuwumbi bina olete bu kamera obugendo okufa obugendo okubbibwa yemwe mwina ne database etereka wako yo wa kamera oba wetaaga zimbe bizimbe nga mapeera nga bisatu just for city yokka. Kampala as a district kati atolwe walala parts of Uganda ogenda zimbe bizimbe bimeka tosobola kulimba abantu akadde konno, sobola okulimba abantu abangi akadde akatini, wabula tosobola kulimba abantu bangi akaseera konna. Ekyo mukimanyi. So what happens is singa okwata the greatest minds, tuyina abaana be bayita batinka, abaana abalowooza ne lwakuba ebintu mubiteekamu ebintu by'okusosola, ebintu those cheap things obwo obuntu obw'ekisirusiru obwo bw'okusosola obwo mu kabira mu mawanga abo bavaawo abo bayogera lulimi ki, mukwata abaana abagezi mwe bali mu areas ezenjawulo. Just go to Katwe wano nina omwana gwe naleta ku breakfast in Africa yakola zi robot bamuyita Mwaka Horace mulungi nnyo. Mukwate these bana abaana, government evayo negaba bi scholarship ebitayamba mpulira wano scholarship za government zegaba bamuwadde basala agende ebweru asome accounting. Nebe bemuwa bibasalo soma accounting buli lunaku sente za Uganda zibbibwa. Where is the accountability? Tebanunulanga wadde ekikumi kiryawo nebe muwa basali kubanga be baba ya muwaba mmwe baba yambe mubaka balingira mu bubbi bwe muba mubbye mu sente zabo mu musolo. Ebyo tebiyambe byo scholarship bye mubawe bige just get abaana bano bagende basome ngeri de ba engineeringa mu kamera zino. Obwo bumbi ebina bwogenda okwonona mu bukamera obugenda okukolano mu kibuga just weekend game kwatako n'obumbi abiri tebuwera. Abaana bagende basome ngeri gye bazimba mu kamera. Bana Uganda balungi nnyo mukutu olaba babaleta obuma bw'emberenge babuletanga trials baletako obuma abiri trials okuva mu Japan balabo babunakola e Kampala. Abaana bagulako nga buna wansawe Katwe ne batandika okuyiya. Bana Uganda batinka basobola okuyiya ne bayiya ne babwekolera. Kati government singe gamba tulinawo ne kolera eri bufulumiza ddala nga tulitadde mu sente abaana babufulumye butambule mu Africa nga fe tubugaba. Naye ogenda Kenya Japan yegabayo n'ogenda wa nagamba mu Zimbabwe nga bagala nnyo kasooli obuma babu importing babugira ddala Japan China. Fa abandi bukoze wano mabati gafe stilo na akadije netugira netubantu ina government property company nga ya Uganda yebukola tutaddeko erinnya lyaffe erya Uganda nga butunda eri ne batuwalisti bajje olw'okweyagaliza n'omulugube gw'abantu abatudde mu ntebe ezo ze bayita ennene babiremesezza. I'm unleashing this matter of the fact wadde tugenda mu Sea of Wars naye wano nina okukimentioninga. Kwata abaana kwata obuwumbi abiri mu kifo ky'ebina bagende basome engeri kamera zino ze zizimbibwamu. Ebyuma ebizimba tetubiina wano, amasanda gasinga bva konge muyina rubber mungi bwe mwalumbayo mwabbayo mbaawo kuteekako sente ku ggwanga lya Uganda ne zaabu ne walala. Bataalumba tebabanja ffe mwabalumba ne sente za mute oba batuli banja ddi temusasula misolo ebyamwe biyingirira bwerere amazzi ga bwerere ne internet tubawa ya bwerere ne airtime wa bwerere amafuta ga bwerere ne motoka za bwerere ne mubba ne bazza kuffe. Mukitegeera? That is it is unacceptable. So the better way is one, batwale basome oba myaka 4-5 bayigengeri kamera ezo gye zizimbibwamu. We bayigengeri gye zizimbirwamu material tumuyina, steel tumuyina, aluminium tumuyina, ebintu byonna ebyetaaga okukola mu kamera tubirina, ebyetaaga okukola magnet ezandibadde zeetaagamu magnetism yonna tusobola byonna okukola ki omuzimba. How we can destroy enkadde ne tukola empya dropping them in a solenoid and then byonna tubisobola wano. Kati abaana bakomewo baberenga diza baana basite. Lwaki musobola okutwala osomesa abasirikale bakomewo to brutalize kubanga we are not at war ne bakomawo bakomandinga ne basindika abamaje nga tebayinako na linnya wano. Najja kuba omuggo nwagala osome ku namba n'erinnya no gamba
kino kikirizibwa mateeka UPDF Act okudeployinga omuntu nga talina linnya tambadde na dogo tags najja n'akuba bukubi kati singa bamukubirayo abantu nga nabo banyiivu ne bamuggyako combat ne bambala mugenda gamba combat yani yabuze ng'erinnya teririiko yogo omulambo gwoyo musirikale guba gwani nga talina dog tags nga n'erinnya teribaddeeko. You don't think that. Mubatwala bo ne basoma military strategy ne mubatwala mu Sandhurst okomawo okwenyweza mu byawano naye mu kudevelopinga okwewala okufulumya sente nnyingi muganyo twala abaana baffe bagende basome bayige kamera ezo nga bwe zikola bajje wano to establishing w'amakolero onde kubino obukadde ebina obuwumbi ebina obuwumbi bibiri butandikawo ekkolero ery'amaanyi ennyo erizimba kamera ezo ne tubeeranga buli kyalo nga ne mu lusuku tusobola okuteekayo kubanga ziba zaffe minerals ezizikola ziri wano nkugambye soda ash tumuyina tulina tungsten tusobola omufuna ebyuma ebyo ebigumu Paul kwe bakolanga ezo zi bulletproof wolfram ajjudde kabaale wansi ajjudde tulina steel tulina aluminium tuzimbe amasanda latex tumuyina labba tusobola okola we go in trade partnership n'amawanga agatwetolodde our major trade partners agetolodde Uganda tutandika okola kamera ezo we shall be distributing mu Tanzania tutunde Burundi tutunde Rwanda anyway wali abantu je batagala bakulembeze nga babalemezaako anyway kubanga baganda bafe they are black people but though I question the leadership there Sudan tuteke buli wamu we become the chief distributors mu kifo ky'okuba nga muna Uganda importinga bukamera obugenda okufa obutaliko na waranti okuva mu China nga jo mwa complaining de mukulu mbazira nti abachina basusize ebicupu lyawo tubeere nga twekolera ebyaffe nga biriko ne waranti je tukomo bikola je tu perfectinga kuba bwe tugenda eri twongerako tuddamu ne tuzimba prototypes we upgrade kino kye twetaaga okukola but because temwagaliza you just speak about to importinga bingi to exporting bitini you want to import more cameras you are buying from your enemy shame upon you. Chenkugambye, one of the true tests of leadership is the ability to recognize a problem before it becomes an emergency. Waliwo emergency egenda maaso bano be mugwagala ogulako kamera babrutalizinze bakomezaawo obuddu bungi nnyo mindsets z'abantu bazifuze they have dumped they have sunk many people but kukusiza bakoze ebintu ebibi bingi nnyo ku bantu baffe abaddugavu sente gye mukomo zibawa the more je beyongera okufuna superiority mu kubanyigiriza lwaki kubanga obukulembeze bwabwe they lead by hitting over the head yet nze kugamba tosobola kulembera abantu ngo kuba ku mutwe wosi bukulembeze whenever you have two groups who think violence is an option they are a vibrational confrontation waiting to happen. There are kasitoba n'ebibondo by'abantu babiri nga bonna balooza violence banaatulumba tujja bakuba naffe tujja bakuba omanya wagenda kubaawo okulumbagana okw'amaanyi okugenda okuvaamu now ensi kati etandise ogenda to think on a violent way there is vibration of confrontation awaiting masekati okuvira ddala mu byobufuzi byaffe tuuka mu economy n'amawanga ageetoolodde tulina obuzibu obutandise okubanga eyo gye bayita Central Command ya United States of America esimbye amakuuli mu program kye bayita AFRICOM ekyatandikibwa mu 2008 after the swearing in nga bamaze olonda Obama 2009 Islamic State Boko America netandikirawo Al-Shabaab ne zibeera active okuva Obama we yatandika that program yokomyawo the Africa to be romanced by America as the sugar daddy ne bitandiko komawo so nsobola okuchatinga nga nkozesa byendaga mbo akabondo k'abantu abamu abapampalinga banabyabufuzi mu mawanga ga Africa abafuga emikutu egimu egy'empewo abafuga ensimbi zaffe abafuga obulamu obuliwo okutandikira ddala muze tuyita independence governments ezirowooza nti ziriwo buza bwasenkinoomu obubondo buno bumanipulatinze abafirika paka mu kaseera akawa bulijjo
we are on the sea of wars now. Organizations zino ne corporate assets ewamu ne security societies nga eyitibwa Bohemians Club nagamba basinza akawugulu bakaita Moraka moto yawe gamba with the spiders come not here basinkana mu Bohemians Groove buli mwezi ogwa Kasambula kuva enaku z'omwezi 14 basinkana wiki 3 basiba bwerere buli lwaggolo beefukira ku mitwe ne bookya Marakao bakookyawo. They do that offering ey'okwokya buttressingibwa ddala by overstanding true meaning ey'amannya ge bakozesa, logos obubonero bwe bakozesa, n'okutegeereza ddala okw'omunda okw'ebigambo by'owuliranga White House, State House, Presidential Residency, Queen's Palace, warships, battleships n'ebirala ne drills zaabwe zonna ze bakolamu. What their agenda amounts is basically using every tool at their disposal to maintain the status quo and their power base. Now, this misbehavior of white supremacy and globalists evuddeyo neberanga eri embedded in the minds ez'abaddugavu. Now, bonna abalowooza leadership, they are thinking the other way round. Balowooza eri lwaki everything okuva ku mind control, mass mind control, MMC, economic enslavement, political control, media control ne military control bikozesebwa implementing programs ezigenda okuleta kye tuyita complete domination ey'ebitundu ebya Africa, East Africa ne wano mu Pearl of Africa in the Interlacustrine region mu bitundu ebiri masekati ga ensozi n'ennyanja. Ekisinga okunsanyusa kiri kimu, bw'ogenda n'otambula oba n'ogendako n'osoma mawanga amalala ag'enjawulo n'ogeetegereza, agenda y'emu eri mu kukolebwa nga implementingibwa buli ggwanga ly'ogenda ogezaako otuuka mu mawanga aga Africa. Kubanga abantu okuva mawanga ag'enjawulo tebeeyogerezeganya era international media zikozesa okuleeta enkyukakyuka ezaagalibwa mu ba global elites ng'abantu abasinga tebannakyetegereza. Okitegedde? People abava mawanga ag'enjawulo tebatera kwogerezeganya each other. We tuba tusomesa wano tweyogerezeganya ng'abali wano muno. Tetwogerezeganyiza nnyo n'aba Mozambique. Kati kye bakozesa ba globalists bano bakozesa kye tuyita international media, emikutu gy'amawulire akina CNN, BBC, Al Jazeera, AFP, NBC, ABC, RT, IRNA, KCNA, ejo gyonna mikutu giri international gy'amawanga genyogeddeko. SADA, waliwo endala Reuters oba Reuters ya Saudi Arabia bagiyita batya. So gye bakozesa ne babeera nga bagikozesa okuleetawo change gye baagala ngabo ba global elites, kye babawa okitwala on an international size. Nagamba wotunulira CNN webekola amawulire agakwata ku Africa oba gakwata ku nsi kye bayita international desk yaabwe. International desk yaabwe basoma America, ne basoma Bungereza, ne basoma ne ba invoking Russia, ne ba stinging China, ne boogera ku Japan, ne boogera ne ku Canada. Olumala international desk ebewedde. Mu Africa tebakusoma tebakubalaayo. Lwe bagadde okubala lwali akavuyo akajustifyinga bazeete mundu oba okujja okugamba nti eno waliyo obutali butebenkevu baleeta agatengole gaabwe agali ivo basimba amakanda tukiru mowa. Lwe balyoka basimbayo kamera ewasigadde you will not see them. Otunulira kati nga zino landslides eziri mu Philippines ezibakubye because ebitundu ebyo ebirimu balina bye babalamu mulimu meth nayo wansi basimbyewo ate nga tebasobola kugira kumujjawo. Why? Because waliyo Duterte, Rodriguez Duterte.
togenda kumwe watabu nnyo oyo yabadde announcing oyo president wa musajja mutuufu nnyo Duterte Rodriguez kati bagala kumu undermininga nti alemeddwa okuhandolinga ki landslide situation kulaga nti balemeddwa abantu bakoze eki naye kubanga tebalina we babbawo resources eno weri kuba abantu ebuduuda tebateekawo na kamera ziri international abalala bajja manya waliwo ebyobugagga ebiriwate be baba bakozinze landslides ezo menyeka kati ebyo tebajja biraga bajja kulaga where they undermine you to expose you they don't give you credit ewala lobe wali resource ennungi nagamba Queen we yajja wano bali ba broadcasting a documentary ku BBC eraga abasoga nga balina envunza that's where that's how they call her Elizabeth something like that ne Queen wabwe si Queen I don't even call her Queen that thief oyo gwe bakoronatinga is it 1915 October that one we yali one that's what happened so bakozesa this global kati abakyasinze okozesa mutakono owamwamwa bamu boxing ebiseera ebisinga ne mutamanya operations zigenda because when we give our minds and responsibilities away obulamu bwaffe tuba nabo tubuwaddeyo we give our lives away if enough of us do it and we give our lives away we give the world away and that is precisely what we have been doing throughout human history tubadde nga tuwaayo obwongo bwaffe bugende away buli kimu ne bakudefiningira away buli kimu ne badefininga away kati tuyina omuyaga ogw'okweyongera ogw'okuwa abantu emirimu mu Middle East omulimu ogwo muguwulira bakozesa kampuni za wano ne zibalaga omukozi waffe tugenda mwekenenya ng'agenze mu mawanga ag'Abawarabu okukola era tugaba emirimu ne weebuuza emabegaawo emirimu nga tegibaddeewo egitwala abantu mu bitundu bya bugwanjuba obwa Asia West Asia mistakenly called Middle East njagala okyebuuze lwaki kitandise mu biseera bino baddugavu mwe katusimbe wano essira now kati let's put our minds together katulowooze lwaki emirimu gitandise okuwera mu bitundu ebya West Asia lwaki abantu batandise okuyaayana okugenda okukola mu Bawarabu lwaki mu Africa yonna amawanga mangi ate leero bw'otuuka mu Jordan osanga omuntu ng'alina abakozi nga 20 ate baba babatunda eri babagamba oyo mukuwadde nga muddu kyova olaba okuvaayo osooka saba bakuwa olukusa bakuwa olukusa nagamba nedda tojja kudda wammwe paka luli yasalawo ddi lwonaddayo gwe weebuze lwaki beeyongedde mu 1995 baaliwo 1996 baaliwo tugende mu 2000 gumu baaliwo 2000 kati we tugenda mu 2000 ndi mukuzayo ku kye bayita 9/11 September 11 nga America yokubidde World Trading Center towers ngeze kubidde mu kye bayita inside job munda ba architects of the 9/11 ne batandika to design a system eyokuddawo okudevelopinga trade routes eza slavery. You have forgotten mwerabidde nti nga naabo okuva mu the Americas, the new worlds, n'okukomawo okuva mu Europe, the Arabs balinga batunda abaddu kuviira ddala mu myaka gye bajja wano nagamba bajja n'omukulu bamuyita Abdu al-Anas mu mwaka gwa 641 ne bajja n'obusirikale 10,400. How can era kyova olaba bankola bubi abasajja abali waggulu awo. Though these people had infiltrated, but still the African leadership yali emaze okuggwawo kuba Pharaoh yasembayo mu north eri mu Kemet yali Cleopatra ow'omusanvu. Then wana abakulembeze abaddamu abalala badda mu bwakabaka bwa Makuria mu Arua, the Great Mosi ewali Mugona Basanam, ne tufuna Dechetwe, ne tujja ne tufuna kingdom eza Mali,
Anagamba mulimu abasajja abatukola obubi abatukubya. Omu n'abagamba bamuyita Isha Kandu. Those were very weak leaders, African leaders. Omu bamuyita Mbalu ne Isha Kandu, they don't even exist. Tebetagana kuwandikako mu byafaayo. Nenoonya abasajja nga Kaliodosos. Asajja abawalabu ku lutalo lw'amaanyi. Ne wajja embwa y'omuwalabu gye bayita Muhammad Ali yakyasinza okutta abantu mu Africa ku ground yoyo yasala. He was from Turkey. He was an guy from Turkey. Yasala abantu va ku bino nti ndagidde mutte naye on his hand kugugwe nga yasala be bakutte nga asala paka kaseera ne Bungereza bwe yegugunga ensonga zino ne Roma neziyingiramu yali yakata ebitundu ebya West Asia biseera ebyo nga baziza tiny Roma bagijjeewo. Abasajja bano bonna bayitanga mu nyanja eyo gye bayita Mediterranean Sea. Enyanja ya Mediterranean Sea esombye abantu abaddugavu bangi kuva mu biseera byadda. Olabanga Pacific wogamba nti oba Atlantic tibwegenda okutwala just gye bayita Middle Passage eyatwala over 600 million blacks. Naye wano mu Mediterranean Sea enyanja eyo Africa evendingiddwa nnyo kuva dda mu battles eza First Punic War mu mwaka ogwa 221 BCE, Second Punic War. Before even those battles twalina the first attacks ezajja mu myaka egya 4220 BCE 1220 BCE nga gino emyaka 2018 teginnabaawo giri emyaka 1004 kankubalire mu kakalenda akatini ak'ekizungu keeko. Babala BCE nga bava waggulu nga badda wansi ne babala CE gye muyita AD okudda waggulu. So kati emyaka nga kakaaga ennyanja eyo yatulumbibwako nerumbibwako betuyita ba Assyrians ne bajja batabani ba Agada ne Sargon of Agada abo ne tukuba ne kujja ba Persians ne tukuba ne kujja ba Hyksos kings ne tukuba abo ne baddayo Farao gwe bayita Ahmes Farao Ahmos yabakuba mu lutalo olusinga okumanyikibwa mu byafaayo, the most known battle in history gye bayita Battle of Armageddon. Farao Ahmos omuva Tutmos muzukulu wa Tutmos akuba kabaka mu battle mwe bava ekigambo Armageddon oba oyinza giyita the Battle of Kadesh, tukuba king wa Kadesh. Abo twabaddamu mu battle ya Kadesh endala Ramses gy'abakuba eri mu temples ze bayita Abu Simbel mu Aswani wano mu Africa. So wabaddengawo attack, buli muntu aina bias ku money power nga yetaaga money power n'amagezi innovation n'okuyambibwa okwezimba okweddabulula. Abaddenga akozesa ennyanja eya Mediterranean Sea okujja wano mu Africa ne bakozesa Red Sea with stipulated and falsified stories mweza Musa nga bwe basala ennyanja ya Red Sea. Stupidly enough somebody to accept ekintu kino mu nkole y'ekisiri, you can accept nesi kituufu ekyennyanja eyo tebagisala. But tulaba ennyanja ezo Red Sea oba Red Sea ne Mediterranean Sea mubaddemu entalo nyingi. Tulaba Genovalkyria mu biseera bya Adolf Hitler nga bakola bases zaabwe mu Tunisia balumbawo nnyo. Bungereza yalumba nekuba neyokya mu Tunisia yonna. Tujjukira the battle nonya gye bayita Battle of Tripoli eya 1944. Battle of Tripoli basinzira mu nnyanja ezo, balumbye okuba again Tripoli nga bajjako Gaddafi ayagala ozimba looni satellite ya Africa notandikawo bank ya Africa ennungi kutandika BRICS eri Brazil, Russia, India, China and South Africa Bank. Then aletewo the African Development Bank transacting mu St. Durham eza zaabu nga z'Abafirika ne bamugjawo. The same sea ne bagikozesa. Kati ennyanja eyo yemwe ya Mediterranean Sea mu kukozingawo olutalo mu bitundu ebya West Asia eyitibwa Middle East babi destabilize nze bana abazungu because the white man is a devil. Where has he ever stepped nalekawo emirembe mbulirayo tewali. Bwe bakyankalanyiza ebitundu ebya West Asia bakubye ne bakuba ebizimbe ne babiyiwa, ne bakuba daamu ne baziyiwa, ne bakuba ebintu ebisinga byonna ne babiyiwa ne babyonoona ne antique. Kati omuwalabu ali mu kuprovinga nti tayina maanyi, tayina na budde buzimba. Kyovolaba
okulaga nti gwe ebibuga byabwe gwe wabizimba mu biseera by'obuddu. Kyova olaba ebizimbe byabwe biddayo dda mu antiquity byazimbibwa ffe mu biseera eby'obuddu nga olaba ebya US n'ebya Bungereza. These are blacks, unpaid labor. Kyova olaba Islamic State ejje kuba temples ezirimu ebifaananyi ebikufaanana. Bajja nga bazikuba eza civilization eza Suma. Bazze bazikuba tulaba Al-Qaeda we yakyala mu Indus Valley mu India nekuba nejjawo ebifiinunye ebyomutundu ebya Mongronabo lusozi olwo civilization yaba Indus people, the black people gye bali ba Dravidians ne babijjawo. Tubiraba mu Java, how they destroyed the Java. So ebintu webityo. Kati mukuba the Arabs bakulaga tuyina sente but tetulina maanyi. Bwokwata mu ngalo z'Abawalabu n'abasajja n'abakazi obugalo they don't work zigonda n'abakazi babeera batudde bamanyi kusima mafuta. Kati bazimba batya ebintu ebyo? In the first place lwaki babizimba? Bajjanga ne bakukima wano mu buddu n'ogenda forced labor n'ozimba. Bawalabu batwala abantu bangi okuva mu East Africa. Kyova olaba babatwala nga babalawanga nga babayita ba Inuchi ne babajjamu ensigo tebazaalayo nnyo nga bolaba mu America yo babaleka abalala ne bawewaggula mu South America ne bagenda mu ze bayita Quirombo ye wali nga abewagudde ne bakola obuyeekera. Quirombo del Palmeiras mu Brazil wali omukulembeze gwe bayita Zomba oba Zumba, the greatest leader of Quirombo nga bayiga kwa Puera. So baddi mukomyawo that system of slavery after a white man nga amaze okuleka Middle East evuddeyo Rome mu Byzantine Empire oba Empire Ottoman Empire etandise. Abawalabu badduka ne bajja to seek refuge in Africa but they ended up nga batwala Abafirika mu buddu ne babazimbira bye bayina. Kubanga already ebyali bisoose ebyabwe abazungu baali babyonoonye. Now these white devils have come again bazemu okwonoona wati bajjajjabo bye bazimba by forced labor. The Arabs still batunudde okuddamu okuzimba ewaabwe balina kutunula mu Africa. Kati bataddewo bikampuni ebitandise okutunda abantu baffe mu buddu indirectly. Ne bibatwale because tumanyi embassy zaffe they don't. In fact wenza wano nobuza abantu bameka ambassador wa Uganda Saudi Arabia bameka bamumanyi. Ambassador wa Uganda wa embassy erudda wa they don't. Kati abantu babatwalayo under guys into wetu toyagala. At the end of the day they are forced labor. We baba jamu ensigo, we baba kolati they put stamps in them ne baziba jam. Teri are following up. And what happens? But now we baba tusa mu Middle East. Amawanga gana gabazungu gali mu bombarding into oblivion. Katolira battles mu Hodeida, abahawuthi bali eno, sanctions eziri kukata, eziri kuchi, zino Oman zino obuzibu ba pirates kati we baba tuseyo. These Arabs ate babatunda mu sente nyingi okubaguza abazungu. Okubatwala nagamba slavery yakoma kati akatala akakulu kaliera mu Libya. Kati mu Libya wano mu nyanja ya Mediterranean Sea bakoleramu activity nyingi under a guise nti bakuba government ya Assad bakubachi but abasajja amata agali yawo gali mu kumanifestinga kyetwandise obuddu. Kansooke nkuweko ku images ezimu zetusobodde okufuna. Mr. Producer, give us C1 soke onkulageko ku kiki kyenjogerako eyo gyendi mu kwogerako gyolaba eyo Mediterranean Sea. Oyinza olowooza nti bali mu kwesikamu kye tuyita World War bw'otunuuliramu awo nti bw'otunuulira ku mukono ogwo amazzi wakati olaba kali kabendera kalimu white, blue ne kasaayi. Ako kabendera k'amaato g'abasajja ba Russia. Eyo Mediterranean Sea gye balimu kugamba nti abantu abava mu Africa ba immigrants nti abagenda mu bumenyi bw'amateeka ku maato nti omuyaga gubakuba amaato gaabwe ne gagwa mu mazzi ne batatuuka mu bitundu bya Europe ne Italy ne wa. Naye amaato ago goli mu kulaba amaato g'amagye g'amawanga ngenda kutegeeza lwaki go tewaliyo muyaga gwagakubye amaato ago tegavayo ne galipoting nti tulina be twalonze kubanga amaato ago kennyini ate kwe bakolera ddiru kwe batundira abantu
galumba ne batopidowinga ne bajjayo submarine ne zisubmerginga ne zikuba amaato agatwala ba immigrants ogenda mu Europe kubanga bakola ze Twitter desperate voyages ne journeys ogenda mu Europe okunoonya safe passage kubanga mu nsi zaabwe America yajja nerekanga esuddeyo emundu ne NATO mwe musigalenga mweta these evil whites ne bakulyetingayo kwegamba akafo akabi motasobola kubeera under this pretext yokuyisawo pipe ya gas kuva mu Kate ite mu Syria ite mu Iraq Syria eyambuke mu Turkey Russia ne gamba temujja giyisawo kati testing izebyo kulwanisa bali muzikasuka mu bitundu by'abawalabu bukasera babadde nga tebalina ntalo z'abazungu na maataago nga gabasemberedde babadde tebagula abantu kuva mu Afrika naye kati babalesenga mwe mubazimbire abazungu bye bonoonye kuba bo tebasobola byezimbira by force n'obusente obutini ennyo now wotunulira akakodi akali wano waliwo omuntu gwe baboxingiddewo in this sea of wars kati gwe omuddugavu gwamu azikolatero damage bano bali mu ntalo zaabwe gwokola mani power gwe otestingibwako in fact balina ne bebakwata ne bagamba nti kati tuba tutte mukube tuufu be bajja ku nnyanja okwo amaje gabadde nga gabajjako ag'abazungu ne babayisa mu Lebanon ne babatwala nti kati tubafunidde safe haven ye batwala mu Europe kumbe temumanyiyo ne babatuusa mu bifo ebiri ng'ebiri isolated bano ne batestinga missiles zaabwe zikuba zitya ne mufuuka test subjects kati botunulira deployment eyo gy'oli mu kulaba tunula ku mukono gwa ddyo kuva ku gali amata gali wagula galiko white blue red ago mato g'amagye g'eggwanga erya Russia gye bayita 7th fleet waliyo eryato limu eriyitibwa anti-submarine ship waggulu waliyo Mokova missile cruiser waliyo reconnaissance eriyitibwa Priazovye lyeriri mu nsonda waggulu waliyo wali airbase Mutasus oba Tasus amata amalala agasemberedde wana gagaddewo Syria nga ku Lebanon waliwo eriri amphibious ship likuba submarine wansi mutaka libayita RF5 Perseverance eriri wakati libayita RFS Admiral Nivelkoy era it's an amphibious warship eriri waggulu libayita Admiral Pentyeriev eyo destroyer kati akakazinga aka Cyprus kali wakati it was an African kazinga trade center eya zabu pamba siriki n'ebirala asajja bano otunulira Russia wegaddewo ku nsonda wansi bwoba otunulira no wansi wandibadde nga North Africa ngogenda ku Suez Canal waliwo gye bayita USS Nemutiz Carrier Strike Group etambula eina ne gye bayita USS Kiyasanji bigenda mu bitundu bya bugwanjuba ebya Red Sea bali mu kugalawo gye tuyita Red Sea kusensalinga buli product eyitawo now this is global economics product buli eyitawo si buli lyato liyitawo ku monitoringa bigenda mu maaso mu Mediterranean Sea kubanga Mediterranean Sea mulimu organic trafficking nagambo nonye gye bayita Zoe's Ark project bajjamu ensigo bibomba abantu babanuunamu kati this time babanuunamu bone marrow obusomyo kati obusomyo bwa beeyi nnyo naddala kugwa omuddugavu bwe bagenda badipinga ddala munda mugumba ne babanuunamu obusomyo ne babwe transfusinga olw'obusomyo bwabwe obunafuna endwadde ezimu abamu abalina leukemia bwanguyiza ddala okubanga basolovinga ku mbeera eno kati bali mu busomyo acts eziteetaaga kola kati in these guys balina waawo olutalo as a proxy lutalo lwa kutestinga byakulwanisa but the real product eri egendawo mu maaso sirevale kujjawo busomyo na kukukusa nsigo amaato ago nga wogalaba tulaba amaato ga America asatu amaato mukaaga tegadiployingangako mu byafaayo bya America badiployinga amaato asatu gongamba olutalo lwa Syria badiployinga amaato mukaaga for what warships omuli USS Mahani destroyer USS Stout destroyer balina USS San Antonio amphibious warship ne wabaawo le bayita USS Ramage destroyer USS Barre ne USS Grave amaato mukaaga gatambula gadda ku side eno but because the Russians bayina ekintu ekyokuba nti bamanyi what the white establishment is doing dona abo si bakwano bo nnyo kiryawo bakola byabo as white people matter of the fact ba racist but tebenyiga mu mbeera z'abalala kukwefula it's better racist asika
ne manyono tanjagala Daniel yakombe ebinnyo ng'ate agenda kunkolako obukyamu. Kati wotunulira America yagenda negwa mu katego. Chovola babino ebyokubateeka mu politics abacyankalanya ne walala you don't follow up akatego ke bagwamu. Baleta amato gaabwe mukaaga. We bagayingiza okulumba 7th Fleet ngabo giraba wali mu maaso. Direction je nkukubidde ya amato. Wansi ku nsonda eyakono ku screen yo waliyo submarine ezabungerezemu n'ez'Amerika 2. Waggulu waabwe waliwo eryato lyentaddeko question mark. Eyo frigate eyitibwa Chaverero Paul ya France. Ne twebuza ekolawo ki ekiginoonyesaawo. Bavuga amaato gaabwe gano ne bagaleeta nga bamanyi bagenda ku attacking government ez'omuwanga ga Syria ne walala bajjeko government eziriwo kubanga Islamic State ziri eziriyo bateralist be bakwata bano be mutwalayo kuwa emirimu nti bagenze kukola ng'abakozi ne bano Islamic State Al-Qaeda bani Free Syrian Army be bakwata bano ne baba baguza ne bagamba kati abo mutwale mune mulowooza batwala ki basirikale ba government Islamic State bekute kumpe batwala abantu bamwe be mutundano mu company tibagenze kukola eri ne bagenda babajjamu obusomyo ne babajjamu ensigo kubanga kati ekiri ku katale naku zino organic trafficking bintu byo munda mu bantu ewamu n'obusomyo. Kati nagambye ba device ne system eyogeza okumanipulating melanin okumukujjamu ne benjectinga n'obusomyo ne bakola kye bayita tanning ogezaako okufuna kalanji. Kati these architects of war, architects of doom bajja n'amaato gaabwe mukaaga nga balabayo eri obwato bwa Russia obwato mukaaga baina mukaaga amalala ino baina strike group wansi nambe ya US ne mutizi n'amaato is a battle group nambe tambula nezi submarine ne baloza bagenda kozinga havoc amala. The same maato gano ge gali mu kuba oil okuva mu Libya ge gali mu destabilizinga ebitundu byonna diamonds eziva mu bitundu ebya Central African Republic ebiva mu bitundu ebya Nigeria nga bakozesa be bayita ba Niger Avengers abo bonna be bali mu kozesa bayina be bayita Aqim Al-Qaeda in the Islamic Maghreb abali mu shehera awo Al-Qaeda in the Islamic Maghreb be bakuba mu Mali ne boche bitabo byaffe ne balumba ne bakubako phosphate function factories kola phosphates mu Algeria isingo from ya phosphates mu nsi yonna okola ebijimusa ezo zonna ne bakuba bebo bowulira omuliba Ansha al-Sharia obubondongo bo Ansha al-Sharia. All these ones they bikolera bawalabu bukolera basajja bano ba America bwe bukwata bano ba prisoners be bawambye ku bitundu nga olaba Boko America we yatwala bali abawala how not to bring back those girls ne batwala they sell from these people bano ne bajjamu kye byeyagalira. Nagamba report ya fuluma mu myaka ejijja tewajja kubayo bantu mu Europe, so they are using these ways okusobola okumanipulating. Now America bajja bagwa mu katego. What do the Russians do? Okugezaako kuba trapping. Give us C2 tulabe deployment empya. Producer C2. Yes. Bolabe yo C2 kati eri amata agabadde wali agaba America agaba. That was like 2 weeks back. We bakoze okwegezaamu kuno kwe tuyise okwa Vostok oba Vilado Vistok 2018 kwe nakulaga emabegaawo okwegezaamu. America nereta amato ga yagogo nagola baga red mato ga America limu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 amato 10 2 ga Bungereza ne submarine zaabwe nga bamanyi bagenda kulumba bakubire ddala bafune access kubaddu bano bayita ba immigrants abali forced batwale for free. Amata go ngawo galabaawo we bakulimba ntino ba immigrant babadde bayitawo eryato muyagane guba kuba ne bagwa mu nyanja kati emirambo tebasobodde tuuka ku maata agali mu nyanja eyo ngabo galaba ne gatalaba lwaki gogote gakubwa ne gayika lwaki gomuyaga tegugakuba ne gayika baina submarine wezira amaato gana gali kaba Afrika be batwala abaloza bagenda mu Europe nga zisubmarine nga zikuba nga ziyiwa nga bano bapikinga mangu nga temuna drowning nga bateka maato gaabo bajjamu obusomyo bakola ki eno muloza bali mu ntalo zokka kati abalacho bamanya nti bano bayingidde. Otunulira eri waggulu ku Black Sea waggulu eri waggulu ngova kujja bayita Bosphorus waggulu eggwanga lya Turkey fleet ey'omukaaga ya Russia netandika okujja ogalaba gali amaato aga white agogo naga white ga Russia kati Russia yetolodde amaato ga America gali wakati kuviira ddala eno
ku bitundu ebya Tunisia bagaddewo fleet eri mu kuva eri waggulu ejja eyiwa amato nga bw'ogalaba ga white kuviradda ku mukono ogwa ddyo ga Russia kati America eri tapped wakati naye obuzibu obuliwo nga bw'olaba nti bagitapinze wakati etandise ate okuvuga amaato gaayo ng'egaleeta on the side of Africa okufuna safe haven okudookinga eyo okusobola okubanga nti we basinzira babeere nga bakasuka. What does that mean? More weapons betaaga ba puppets bangi abakozesa to destabilize entegeera yaffe using international media but tujje on the course but in this sea of wars mwenyini wano mwe bali mukolera mulimu eryato wakati wali erisemberedde eryabarashe eririko bendera gy'olaba ya Uganda eryo lya German balita FGS Oliver abo bonna bali awo mazima gwe mu ntegeerayo baveyo bakulimbe babadde batambula ku nnyanja omuyaga ne gukuba eryato abantu 6 okuva mu North Africa balala bavuddewa abantu no balimu okuva mu Uganda kuba abantu bagenda disparate journeys nga bamanyi waliyo akawogo mu maaso eyo naye amaato we gatuuka nkugambye submarine zivayo ne zigakuba bano ne balondako emirambo ne bagijjamu nsigo ze beetaaga ne bajjamu obusomyo ne basuula nga bakutudde ku nnyanja gwe ne weebuuza emirambo lwaki gijja ku side ya Africa yokka lwaki tegigenda ku side ya France ng'ekyaliwo mu genocide y'e Rwanda emirambo gy'Abanyarwanda gyagwanga ku side ya Uganda ng'ennyanja ate tugigabana ne Tanzania ne Kenya lwaki ku coasts za Kenya ne Tanzania emirambo tegyaliko gyagwanga ku side ya Uganda kubanga Rwanda Patriotic Front yatandikira mu Uganda by the support of the National Resistance Army kuba ba trainingiranga wano n'aba South Africa be bayitanga ba comrades mu barracks mbijjukira bulungi 94 93 ne waba abasajja ba South Africa mbajjukire ku barracks Mubende nerye Kabamba nga baba traininga those Rwandese abakagame twabala badanga tukyali bato. So this propaganda kuba na mawulire ebifaananyi bajja bijja wano we didn't see emirambo gye Tanzania ne Kenya. It's what is happening one emirambo bagisindika jidda ku side eya Africa ne bagamba nti ebyennyanja byalumye ne bimala. So ebintu ebyo we bityo ebiteetaagisa kubanga tukkiriziganya. Tusigaze dakika 5 ojja kubiramu essimu oba osobodde nga bwe tuzogereramu nga bwe tusomesa ku 0414 6984 20 liri eryato lyolabamu erya yero lya Cyprus lye bayita Teprujul lya ggwanga lya Cyprus lye balinako lyokka eryandibadde ng'erya defenses zaabwe. You can take away that photo Mr. Producer. 0414698420 kujja okusobola okuyitawo oba osobola okuteesa ku programu yaffe ey'olunaku olwaleero 0414698420 osobola okuba nga oyisiza okwo oba nga oteeseza okwo bw'oba onaasobola naye nga kabuuka ne show ey'abazannyi ba firimu baatuuse dda we bali wano. So mwe be balimba nti Musa yasala Red Sea nti oluvannyuma lwe yatuuka wakati w'ennyanja n'atunula emabega n'alaba Faraawo ng'ajja n'abaana ba Egypt n'okkiriza ebyo eby'ekisiru. Ennyanja bw'eba eva wano si ng'eva wano n'etuuka Fort ekitegeeza waba yali wakati waayo yali Mubende kati yayimirire Mubende alabe Faraawo e Kampala ng'ajja amaaso gasobola kulaba distance ani yakulimba ye by the way nti ennyanja wansi ebeera flat nti osobola okuyimirira n'olaba direct. Ennyanja teba flat wansi kubanga zibeera formed mu bintu ebyenjawulo. Tulina sea flow spreading, tulina down warping, tulina river reversal, tulina embeera ezo zonna bwe zityo. So tosobola kukkiriza story ngezo but all these manipulative stories ezibadde nga we zimanipulating obuwongo bw'abantu zibadde mu bitundu bya nnyanja eno n'ennyanja ya Red Sea we basaze abaana ba Isirayiri nga bakrossinga baddawa lwaki tebasala wali eri waggulu. How do they cross a sea? Mbw amazzi gonna Katonda n'agajjawo ne gambuka mu bbanga ne weerabira nti bwe tuba tutambula enkuba eva eri planet ebire tutambula in a different direction wadde bibamu ina etegeeza amazzi ganditonye nga ettaka line wali Red Sea nga lyayiseewo dda lyatambudde dda we ganditonyago gatadde mu bbanga ndoza gandikubye bitundu ng'ebya Chad n'ewalala but still we chose to accept the stories ne tuzikkiriza and we have been manipulated and we have been lied to because of these falsified information zizino. Nagambye olunaku olw'enkya tujja kuba tuli mu African spirituality tujja kubaawo tuyingirire ddala busukka buziba mu nzikiriza zaffe eyaffe ey'ekinnansi okwemanya nga tugenda mu magezi aga Africa ag'enjawulo
tosubwa era tujja kuba tutandikira ddala saawa 10 paka saawa 12 ku Lwokusatu ng'olwaleero tuba n'olunaku oba n'essaawa emu era nga Kabuuka yeetegesedde movie star abalesedde abazanyi ba firimu n'abagamba mujje munoonye Kabuuka oyo ajja abawa essimu ye bw'anaaba atuuse mu programu wano musobola omukubirako ne mwogerezeganya ne mutandika okuzannya story firimu ezaffe era nga mulekerawo koppa bifirimu ebiringa ebyaba Nigeria ebiri awo mulekerawo koppa ebintu webityo muzanye engero ezaffe muzanye ku byafaayo ebyaffe era nga bijja kutuyamba okuba nga bitunda ensi yaffe n'okumanyika wabula engero zino muzizanya muzizanye mu butuufu bwazo don't Europeanize them temuziteeka mu kizungu kiwerera ki kiwerera ddala so twewale nnyo ne control lastly you give us LIS2 tulabe how the control manipulative control society jeva sea of wars gye bazibalira as wenva wano eyo structure yo giraba eyo structure yeriko seats eziri mu controlling what is happening mu nyanja eyo zenkulaze seats buli wali angle waliwo wali gye bayita crescent kati ku crescent yawo watuula abasajja ab'ettabu teesa nga bwe tugenda maaso tulina eddakiika ntinise buteesa yelo ani ono sebo aya tujja esebo tujja batukutegeeza naye ng'obudde bwaffe bubulayika buweddeyo so woolaba wali gye bayita Rhode Island Avenue ne wali Yemont oba gye bayita Vermont Avenue New York Avenue okola eyo gye bayita eyo that is the sign of the pentagram nga olaba pentagon nayo nga bwe bagizimba that is we wali areas eza control bw'otunulira wansi eno ku nsonda ewasembye ye wali gye bayita White House manipulative hierarchy jeva in the White House wansi Maserengeta netuuma eri ku mukono gwa ddyo ewali gye bayita Mountain Vermont era ine yesalamu okujja okuyita mu Fallout Square ne walala this is ezo zonna angles nga bwe zikonye ezo zonna joints nja kufuna obudde nzijenzi nnyonnyoleko n'ebizimbe ebiriwaawo ne control gye bikola ku nsi n'okumanipulating entegeera y'abantu etambulira ddala n'obusuubuzi n'obulala tujja kukomawo olunaku olw'enkya Mr. Producer you can take away that one also tujja kukomawo olunaku olw'enkya era nga ojja kuba nange ojja kuba ku programu eno eya Perception olunaku olw'enkya programu ya movie maaso ku lutimbe eri mu kkubo tovaako obadde ne Grand Abbott da West Zulu ashe